Chameleone aggunze Namboole omuziki nkugambye kibadde bulala nnyo bambi banyumiddwa nnyo. Bye ngenda okubeera nga nkutuusako ko maaso awo ate nga ye omuyimbi King Saha alaze ettabbu mulimu buli kimu munnange ky'ayagala okwetuusaako mu maka ge amasaakaate manene okamala alaze munnange ate ettabbu esayidi eno bye ngenda okubeera nga nkutuusako ko maaso awo kakasa nti no subscribinga kosa ate n'okulayikinga vidiyo ekyabadde munnange ate mu mupiira gwa Senegal ne Sudan esayidi kakati nno Chameleone bambi ye yabadde munnange ate omuyimbi actually eyabadde omunene wali mu kifo kino. I want to recognize the honorables for part one of the job. Mr. Honorable Kabanda, Honorable Guan, Yamapana women, Namuna Chibala, Chibala, Jjukira nti nno Chameleone yabadde wansi nga wali munnange ate okubaweera performance nkugambye kyabadde bulala nnyo. Actually baasibaganye Senegal ne Sudan baasibaganye emu ku emu esayidi eyo naye nno byebyo munnange ate bitambudde esayidi eyo. King Saha ekifo nno ekifo awali munnange ate amaka ge alinako munnange actually alinako ekifo kinene nnyo alunda enkoko alima n'okulima ennyumba yo eri sayidi mitala ate nga ekifo kino okuli munnange nga bino nga ebyokulima matooke biki ate actually kifo nakyo kirala akedde wa Kabaka King bw'abagamba nti mulunzi kino kyaba ategeeza kino kyaba ategeeza eno teri kugula mayuuni teri kugula matooke teri kugula bikajjo abaaye tulina kawuka muli luddawa ali mwezo Ronald Nkubuga olwo mama we wano wamuchema oguwombera wano kati wano wentera okukiringira ku makalino n'embeera wano era kati abo okukyala ezisinga okumanya nti kwendi kalaba kakkanga kamu namanya nti kwendi akakkanga kana abantu tebalindidde akaka akeeru I've liked your setup teko setup yo yoyo nno munnange ate omuyimbi King Saha bw'atyo bwe yalaze ettabbu wali esayidi nja kuba nno nga nkutuusaako byonna byonna gwe kati tobeera ng'osubscribinze linda bulunzi munnange ate update tojja kuba nga tukutuusaako munnange ate update yonna gwe kati tobeera ng'osubscribinze kakasa nti nno ne vidiyo nayo ogirayikinga kibeere nga kitambwira ddala omuganda wange okamala kakati nno nzikiriza ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso awo n'ebirala